ekyoto kyange kikuyita, leka kalosa ak'okusinza kwange kambuke ekitiibwa kyo kakibune wona. Yimuka Mukama yimuka, ekyoto kyange kikuyita, leka kalosa ak'okusinza kwange kambuke ekitiibwa kyo kakibune wona. Yimuka Mukama yimuka, omwoyo omutukuvu yimuka, ekyoto kyange kikuyita, leka kalosa ak'okusinza kwange kambuke ekitiibwa kyo kakibune wona. Ekitiibwa ky'amawanga yegwe Yesu wange, balinsanga ku kyoto wano naawe Yesu wange, leka kalosa ak'okusinza kwaffe kambuke ekitiibwa kyo kakibune wona. Ekitiibwa kyo ekyali mu mpagi ey'omuliro, ekitiibwa kyo ekyaka ku nsinga etandika Yesu wange, ekitiibwa kyo ekyali ekiri era ekiriba, ekyo ekitiibwa kyenjagala wano leero mukwano gwange Yesu, ekitiibwa kyo ekyali mu mpagi ey'omuliro, ekitiibwa kyo ekyaka ku nsinga etandika, ekitiibwa kyo ekyali ekiri era ekiriba, ekyo kyekitiibwa kyenjagala wano leero. Saagala okyalire naye nkusaba otuulenga mu mutima gwange, saagala onkyalire Taata, nkusaba otuulenga mu ndowooza yange, saagala okyale bukyazi wabula njagala mbeere nga yeekaalu y'omwoyo, gala onkyalire Yesu naye nkusaba otuulenga mu ndowooza yange, saagala onkyalire wabula nkusaba otuulenga munda mu nze, saagala otukyalire bukyalizi, nsaba otuulenga mu mitima gyaffe. Haleluya! Yesu omulungi yeebazibwe, Mukama waffe Yesu Kristo yeebazibwe nnyo. Mikwano, mwasuze mutya? Mwasiibye mutya? Mujje baleke emirimu. Yesu omulungi yeebazibwe nnyo. Amannya Favour Max Namujumbi. Yes, ekyoto kyaffe bakiyita Katonda akutula enjegere. Amiina. Mwebale nnyo okwagala Mukama, mwebale nnyo okwagala Katonda. Amiina. N'olwaleero nzikiriza Katonda omwesigwa. Okay. Oh my God. Excuse me. Tugenda kusoma kigambo kya Katonda. Mbeeyanjulidde. Amiina. Yesu omulungi yeebazibwe. Tugenderewo mu kigambo mu linnya erya Yesu. Baagala nnyo mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Mwebale okunoonya Mukama, mwebale okufolowinga ekigambo kya Katonda. Yesu obuweereza buno Mukama abawe nnyo omukisa. Yes, Mukama yeebazibwe nnyo. Tugenda kusoma mu kitabo ekya Isaaya 4. Yes, Isaaya nayo omutukuvu. Excuse me. Sorry. Musonyiwemu katono. Yes.
nsaba kunsonyiwamu na wano kyenkya kyatereeza okay. Nsonyiwemu. Okay. Alright. Tugenda kusoma mu kitabo kya Isaaya essuula eya 4. Tugenda tandika ku lunyiriri olwa 27. Agamba bw'ati. Okay. Ekikwogeza ki gwe Yakobo n'ogamba gwe Isirayiri nti ekkubo lyange likwekeddwa Mukama n'omusango gwange guyise ku Katonda wange. Mukama waffe yeebazibwe. Olwa 28. Tonnamanya abuuza, tonnawulira era abuuza. Katonda ataligwawo, Mukama omutonzi w'enkomerero z'ensi. Amiina. Tazirika, haleluya, tazirika so takoowa, amagezi ge teganoonyezeka. Mukama waffe yeebazibwe. Olwa 29. Awa amaanyi abazirika n'oyo atalina buyinza amwongerako amaanyi. Mukama waffe yeebazibwe. Olwa 3. Abavubuka nabo balizirika, balikoowa, abalenzi baligwira ddala. Amiina. Olwa 31. Naye abo abalindirira Mukama baliddamu obujja amaanyi gaabwe, balitumbiira n'ebiwawaatiro ng'empungu, balidduka mbiro ne batakoowa, balitambula ne batazirika. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Haleluya. Yesu yeebazibwe nnyo. Amiina. Isaaya 4 okutandikira ku lunyiriri olwa 27 agambye nti ekikwogeza kiki ggwe omulokole. Mukama waffe yeebazibwe. Kiki ekikwogeza ggwe omulokole eyakkiriza Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu n'ogamba nti ekkubo lyo likwekeddwa Mukama n'omusango gwo guyise ku Katonda wo. Mukama waffe yeebazibwe. N'ogamba nti Mukama obatandaba embeera gye mpitamu. Amiina. Ali mu kugamba, ali mu kubuuza ki ekikwogeza bw'otyo. Ye Mukama tandaba byempitamu. Amiina. Mukama agambye ekikwogeza ki. N'agamba nti tonnamanya, tonnawulira, ayogera naawe kati. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Omwoyo wa Mukama, omwoyo omutukuvu okwate ku mitima gyaffe. Ekigambo kyo Mukama okiyingize emitima gyaffe. Amiina. Katonda ataggwaawo, Mukama omutonzi w'enkomerero z'ensi. Amiina. Atazirika, Katonda tazirika. Atakoowa, amagezi ge teganoonyezeka. Mukama waffe yeebazibwe. Amagezi ge mayitirivu. Mukama waffe yeebazibwe. Tosobola gamalayo. Mukama waffe yeebazibwe. Kyova olaba agamba mu Isaaya n'agamba Isaaya 43 oba osomye 18 ojja kusomayo gwo, ojja kwesomerayo. Agamba nti temweraliikirira temujjukiranga ebyasooka okubaawo, so temulowooza bigambo bya dda. Tyakola ekigambo ekijja kaakati. Gwe bw'olabanga obikomye, Mukama aleeta ekigambo ekijja, akubawo ekkubo, akuba ekkubo, aleeta amazzi mu ddungu. Amiina. Ajja amazzi mu lwazi. Gwe bw'olabanga toyina na ngeri ki gye kikola ki gye kisobokamu, Katonda abisobola. Agamba mu kigambo kye n'agamba nti no ebitasoboka eri abaana b'abantu Katonda abiyinziza ddala, abisobolera ddala. Mukama waffe yeebazibwe. Yeremiya 32:27 agamba nti ndi Mukama Katonda wabo bonna abalina omubiri. N'abuuza nti waliwo ekigambo kyonna ekinema? Mukama tewali kigambo kimulema. Agamba nti njogedde n'okukola n'akola ki? N'akola. Agamba nti si mwana wa muntu okulimba
okwogera oba okwejjusa. Mukama waffe yeebazibwe. Bw'ayogera ajja kikuwa. Mukama waffe yeebazibwe. Lwakuba nti waliwo kyenjagala tutereeremu. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Waliwo kye tulina okutereeramu. Tulina okutereera ne Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Nti Mukama bw'ayogeranga naawe n'akugamba nti yuno nja kuwa kino. Mukama waffe yeebazibwe. Tereera naye. Amiina. Togamba nti nze ne bwe naakola vulugu wange yansuubiza n'otandika ogamba nti yakinsuubiza ajja kimpa. Mukama waffe yeebazibwe. N'ova mu kkubo lye n'ova mu kwagala kwe. Amiina. Haleluya. N'ogamba nze yaŋŋamba ajja bimpa. Olina okutereera mu kkubo. Ne bw'aba abikuwadde amaze obbikuwa. Mukama waffe yeebazibwe. Era olina osigala mu kkubo. Haleluya. Amiina. Atugamba Bafiripo nti temweraliikira kigambo kyonna mu kusabanga, mu kwegayiriranga wamu n'okwebazanga bye mwagala bitegeezebwa eri Katonda. Kitegeeza ennono ya Katonda oyina sigala naye. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Oyina sigala naye n'ogamba nti ntereera naye, tugenda tutambula tuli ffenna. Amiina. Katonda tebamukuula. Haleluya. Matayo 6:33 agamba nti musooke munoonye obwakabaka bwe n'obutuukirivu bwe, ebyo byonna binaatwongerwako. Mukama waffe yeebazibwe. So kyonna kye tulina okuba nga tumanya nti okukola ki? Omwoyo omutukuvu. Okusooka okumanya okukakasa Katonda nti munnange tulina bye tukola ki? Bye tuba twetaaga. Oyina embeera gy'oyitamu, oyina by'oyagala. Oyinza okuba oyagala mulimu, oyinza okuba oyagala mwana, oyinza okuba oyagala mukyalo, oyinza okuba oyagala mukazi, oyinza okuba oyagala school fees, oyagala butuuze. Haleluya. Amiina. Mukama waffe yeebazibwe. Ensi ey'omwoyo. Amiina. Nga teteredde. Mukama waffe yeebazibwe. Ate gwe oba osanyusa Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Ensi ey'omwoyo ngoba oyagala gy'oli mu kulwanirirako ky'oliko. Mukama waffe yeebazibwe. Ekyo Katonda kyayagala ffenna akitwagaza. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Oyina ky'oyagala ky'okola ki? Ky'oluubirira ky'okola ki? Naye omutima gwo. Amiina. Agamba nti bw'oba osomye mu Timoseewo atugamba nti Timoseewo ojja kusoma mu ssuula ey'omukaaga. Mukama waffe yeebazibwe. Olunyiriri ojja dduzuula, ojja ddufuna olunyiriri. Mukama yeebazibwe nnyo. Timoseewo ojja ddufuna, si nyiriri, terina nyiriri nnyingi. Ojja kuba olusisinkano olufune. Ojja kusoma waawe okole ki? Agamba nti kubanga bino ebisigadde byonna byekuutiza ku bulamu buno bwansi. Mukama waffe yeebazibwe. Ayina wagamba n'agamba nti mukole ki? Nti okuutirenga abagagga. Mukama waffe yeebazibwe. Ab'emirembe gya kaakano. Mukama waffe yeebazibwe. Obuteegulumizanga, obuteesiganga bugagga bwabwe. Yesu yeebazibwe. Kati kiki kye ŋŋamba nti mu byonna bye tunoonya. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Amiina. Amiina. Byonna Katonda agenda bituwa, naye obutabyesiga. Okusigala ng'ogamba Katonda wange ye Katonda. Amiina. Oba nnina oba sirina. Pawulo ayina bwe yagamba nti nayiga. Amiina. Namanya, mmanyi okubanga nnina, okubanga nzikuse, mmanyi n'okulumwa ki? Enjala. So byonna yabiyitamu. Teyata Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Kati naawe olina okugamba n'ogamba nze mmanyi n'ebino bye nnina Katonda yabimpa. Haleluya. So tebinzija Katonda wange. Haleluya. Nanduse nnyo. No, tubyetaaga. Mukama waffe yeebazibwe. Tubyetaaga. Haleluya. Kasitamba nga nandukira mu kigambo kya Katonda. Aweebwe ekitiibwa Yesu. Amiina. So tukola ki? Omanye nti bw'oba olina, bw'oba tolina, Katonda Yesu yeebazibwe. Mukama yeebazibwe nnyo. Ani ayogera?
Yobu agamba nti najja nava mu lubuto lwa nyange nga ndi bwereere, ndiddayo ndi buki, ndi bwereere. Katonda yakola ki? Yagaba ate era yakoze eki? Yasazeewo. Amiina. Babigenze bigende. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Katonda mwesigwa. Amiina. Bwe tunaamunywererako emitima gyaffe ne gibeera ku ye, talina buzibu bwonna. Ajja bikuwa bikuyite ne mu nnyindo. Mukama waffe yeebazibwe. Kati n'olwekyo tulina okumunywererako. Mbadde ku ki? Nina waliwo mbadde nkugamba nti Katonda ne bw'aba akusuubizza, amiina, ye Katonda atakola ki? Ajja kukikola. Naye ate olina osigala mu layini ye. Amiina. Si kugamba nange yaŋŋamba ajja kumpa kino anti ayogera ate talimba. Weewaawo kigambo ki? Mwesigwa nti ye kati gwe n'ogamba nze kati kankole vulugu. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Amiina. Amiina. Katonda atwagala tusigale mu layini ye, tutambule naye. Amiina. Omanyi nkyogedde kubanga ninako waliwo omukwano gwange omu yabaako kintu kyaŋŋamba. Ne ŋŋamba naye nakirowoozamu ne ŋŋamba kati gwe olw'okuba nti noosuubira nti ekyo kye kigenda okubeera, kati instead of okisigala mu layini ya Katonda, nosigala ng'okiclaiminga n'okisabira ne kituukirira, lugamba yansuubiza. Amiina. Yesu asobola n'okikusuubiza naye ne wabeerawo ojjuba. Bw'oba osomye Danyeri yali asaba ng'ali mu kusaba n'okusiiba, naye okuddibwamu kwe kwaddibwamu dda. Mukama waffe yeebazibwe. Naye nga waliwo omuki, waliwo emyoyo emibi egyali gikutte ebiki, okuddibwamu kwe. Mukama waffe yeebazibwe. Kati naawe osobola okuba nga ebibyo byaddibwamu dda naye nga waliwo emyoyo emibi egikutte ebibyo. Kati w'oba tosabye n'ogamba n'olaaza n'ogamba kanneebaka nti Katonda yayogera ajja kubimpa, olina okuyimuka n'okola ki? N'osigala mu maaso ga Katonda n'olwana olutalo n'osaba. Amiina. N'osoma ekigambo kya Katonda, n'osigala mu kwagala kwa Katonda. Amiina. Era olaba Danyeri yasigala akola ki? Asaba ng'asigadde mu Katonda. Munnange bwali bwe lutyo, Mukama n'asindika abamalayika ne baleeta ebiki? Ebibye. Mukama yeebazibwe. Amiina. Kanzireyo ku byawandiikibwa. Amiina. So tusigale mu kwagala kwa Katonda. Amiina. Tunoonye obwakabaka bwe, tokoowa. Ne bw'oba ogize n'ogamba twakoze eki? Twasaba obwedda. Tujja kuwummula nga tutuuse mu ggulu. Amiina. Wano ku nsi lutalo, kusigala nga tulwana mpaka. Amiina. Bw'akuba kyakwadde ng'oteeka mu nkwawa nga weeyongerayo, ng'okwata ekitala, omukono ogumu gukutte ekyamagero, omulala gukutte ekitala nga weeyongerayo, ng'olwanyisa omulabe. Kuba ye omulabe sitaani tatuula. Mukama waffe yeebazibwe. Tatuula yadde dakiika egyo. So naffe tetulina kutuula abali mu Yesu. Amiina. Nkomyewa. Okay. Atugende wano. Awa amaanyi abazirika n'oyo atalina buyinza amwongerako amaanyi. Mukama waffe yeebazibwe. Gwe abadde azirika, Mukama akuwa amaanyi. Sigala maaso ga Katonda, koola erinnya lya Yesu, kusoma ekigambo kya Katonda, toggwamu maanyi. Agambye nti awa amaanyi abo abakola kyabazirika, n'oyo atalina buyinza. Ng'olaba tolina buyinza, embeera ng'ekuzinzeeko akayumba, kankube Katonda akwongerako amaanyi. Koola amaanyi ga Katonda gali mu kigambo kya Katonda. Amiina. Katonda ajja kukola ki? Ajja kuwulira. Agamba buli alikabirira erinnya lye alirokolebwa. Mukama waffe yeebazibwe. N'agamba nti abavubuka nabo balizirika, balikoowa. N'abalenzi baligwira ddala.
n'agamba nti naye abo abalindirira Mukama baliddamu obujja amaanyi gaabwe, balitumbiira n'ebiwawaatiro ng'empungu. Wuliriza. Balidduka mbiro ne batakoowa, balitambula ne batazirika. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. So mukwano gwange lindirira Katonda. Amiina. Lindirira Mukama, tomulindirira bulindirizi n'ogamba kamulindirire anti baŋŋambye okumulindirira ntuule butuuzi nkole ki, kantuule mulindirire. Mukama waffe yeebazibwe. Esigala maaso ga Katonda, omulindirire ng'osanyuka, omulindirire ng'ojaguza. Amiina. Agamba nti tusanyukirenga mu Mukama, ne Mukama nawa emitima, anatuwa emitima gyaffe bye gyetaaga. Mukama waffe yeebazibwe. Tumunoonye. Amiina. Tumwagale. Amiina. Tuleme mwagalako bintu. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Tuleme kumunoonyaako bintu. Katonda tebamukuula. My dear, Katonda akumanyi n'okusinga we weemanyi, n'ebigendererwa byonna abimanyi. Kale tuyinza okuba tulina we twali twagadde omukuula, naye tuveeyo eyo. Amiina. Tujje tukole ki? Tunywere mu ye. Mukama waffe yeebazibwe era tusaba atusonyiwe. Amiina. Kubanga twabikola nga tetumanyi. Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Tumulindirire n'okugumikiriza, tumwagale. Twagale Katonda. Okwagala Katonda kye ki? Mukama waffe yeebazibwe. Kwe kukwata ebiragiro bye, kwe kutambulira mu makubo ge, kwe kumusaba tumwegayirire. Omwoyo Omutukuvu atugamba nti mujje mu abaana abato. Zabbuli. Nange n'abayigiriza okutya Mukama. Amiina. Haleluya. Tumutegeere, tumumanye, tumusaba atwagaze byayagala, atukyaye byakyawa. Mukama waffe yeebazibwe. Bwe tugenda okuwangula awo, tetugenda tambula n'amagezi gaffe tusobole okuwangula, tusobole okuyitawo. No, tekigenda soboka. Amiina. Olaba kankubulire, tetuyina kye tusobola kwekolera ffe nga ffe. Amiina. Yes. Nekuba kusitula mukono guno gukola bwe guti, Katonda yasalawo yatuyamba. Tuli mulimo gwa ngalo ze. Amiina. Yatuwa omukka gwe tussa. Weebaka n'otamanya na butya bw'ofunye tulo, n'otamanya butya na bwe bukedde. Amiina. Naye n'obukeesa n'ozuukuka. Haleluya. Nodda engulu. Mukama waffe yeebazibwe. Amiina. Omukka ogussaawa bukyanga otandika bwe watondebwa mu lubuto lwa maama wo mpaka kati okyali mulamu n'ozaalibwa otambula, ogussa teguggwamu. Mukama waffe yeebazibwe. Tuli bangi naye toziirangako nti omukka gw'ossa gwakubuze. Mukama waffe yeebazibwe. So Katonda waffe atumanyi nnyo, atufaako nnyo, atwagala nnyo. Kale tumusabe ku mukwano ogwo gw'alina naffe atuweeko. Mukama waffe yeebazibwe. Tumwagale. Saba ekisa ekyo. Katonda tumwagale, kubanga ekyaddala atwagala. Yatwagala nga tetunaba na kujja ku nsi kuno. Yatulowoozaako. Ne bateesa ne batuula ne bagamba ntumaani anaatugendera yaani. Yesu ne yeesowalawo n'agamba kangende nfiirire makise. N'atakoma ku ekyo, ne bwe yanfiirira ne sibitegeera. Amiina. Nembeera nga sibitegedde. N'agamba makise sijja komaawo, kamulumirize, kamusindikire enjiri, kamuyamba ababuulira enjiri. Mukama waffe yeebazibwe. Omwoyo Omutukuvu genda omulumirize ekibi n'omusanga akyuka alokoke. N'andokola. Mukama waffe yeebazibwe. Ekyo nkyebaliza Katonda. Naawe mugambeko Yesu weebala okundokola. Banaye mukwano, Yesu weebale nze okundokola. Nzaani. My dear. Yesu atwagala.
ono ye mwami asinga abaami bonna, atwagala. Yesu yatufiirira ku musalaba n'ayiwa omusaayi gwe. Omulala agamba kasita nabafiirira, kasita nayiwa omusaayi. Bwe baba bajuulidde enjiri bajuulire, oba tebajuulidde babireke, naye n'atuma n'omwoyo w'omutukuvu otulumiriza tulokoke tukyuke tudde gy'ali. N'atuma abaweereza be batubuulire enjiri. Amiina, haleluya. Yesu yeebazibwe. Tulindirire Mukama, tumwagale. Ffe tetusobola kyeteekamu ekyo, naye omwoyo omutukuvu gwe tuba tusaba yagamba nti tatulese nga bamulekwa, naye atulekedde omwoyo omutukuvu. Tusabe omwoyo omutukuvu atuwe okwagala, tuwagale Katonda. Amiina, kubanga Katonda kwagala. Kati wabanga kwagala nga ate naffe yatulokola, kitegeeza sootuwa kwagala okwo naffe ne tumwagala ate ne twagala abalala, ne tubeera nga tusaasaanya okwagala, kubanga agamba nti okwagala kulimu byonna. Mukama waffe yeebazibwe. Mukama abawe nnyo omukisa. Tulindirire Mukama. Balindira Mukama tebalikoowa. Tova mu mbeera, tokoowa, tozirika. Mukama waffe yeebazibwe. Ye Katonda agambye nti nno akola ki? Omusango gwo tegukwekedda mu maaso ga Katonda. Teweemulugunya. Twenenye we twemulugunyiza, tulowoozezza bubi, ne twemulugunya ne tulowooza Katonda atuvuddeko. Ebyo byonna byonna tubyenenye. Mukama atusaasire. Tulindirire Katonda, tumusabe atuzzeemu amaanyi we tubadde tunafuye, we tubadde tuzitoowereddwa. Atwambaze amaanyi, atwambaze okumanya. Amiina. Agamba nti abamanyi Katonda waabwe balikola ebyobuzira. Atuwe okumanya, tumutegere, tumumanye. Amiina, haleluya. Atuyambe tuyimirire mu kuyitibwa kwe yatuyitira, mu kuteesa kwe yatuteeseza, omulimo gwe yatuleetera ku nsi kuno tugukole n'obwesigwa, kuba ffe tetusobola kumanya kiki kyatwagaza, naye omwoyo omutukuvu asobolera ddala otuluŋŋamya. Buli kadde musabe omugambe, Mukama nnuŋŋamya mu ekyo kye wampitira, kye wa mulimo gwe wampitira okukola ku nsi kuno, ngutambuliremu bulungi, ngukole bulungi n'obwesigwa n'omwoyo w'omutukuvu. Amiina. Atuwe okugumiikiriza, atuwe obuwombeefu, atubaze ebibala eby'omwoyo, kuba ekyaddaala tosobola kulindira Mukama nga tokoze eki ku lulwo wekka. Tusabe Bagalatiya 5:22 etujjule munda. Amiina. N'okuserengeta awo byonna ebibala eby'omwoyo byonna bitujjule munda. Atuwe obuwombeefu, obulungi, obuteefu, obukakamu mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Amiina. Tuleme okuzirika, tutambule mu lugendo luno. Bino biro bya luvannyuma. Agamba nti agenda tufuula omuliro. Mukama waffe yeebazibwe. Agenda tufuula omuliro. Agenda tufuula omuliro nti tugenda kuyita mu bintu ebizibu, tufuuke omuliro nga twokya. Mukama waffe yeebazibwe. Olaba feeza bagiyooyoota, ati okufuuka feeza. Kati naffe Mukama agenda tuyisa ebizibu byonna tubiyitemu tudduke. Kwe kuno kwagambye nti okudduka ne tutakola ki, ne tutakoowa okutambula ne tutazirika. Mukama waffe yeebazibwe. Tunaatumbiira. Amiina. Amiina. N'ebiwawaatiro ng'empongo. Haleluya. Mukama agenda tutumbiiza. Tumulindirire, tugumiikirize. Mukama yeebazibwe. Tusabe ekisa ekyo, lwaffe tetukisobola. Omutima oyinza owulira nga gwagala kwabika, ng'owulira gulinga gwe bakumyemu omuliro ku lulwo. Mukama waffe yeebazibwe. Naye omwoyo omutukuvu atubeere, tusobole okuyita mbiro bino nga tuli bawanguzi n'okukirawo. Amiina. Nga tetunyeenyezeka. Haleluya. Mukama abawe nnyo omukisa. Tweyongere okwagala Katonda n'okusaba Katonda atumanyisa amakubo ge. Agamba nti yamanyisa Musa amakubo ge, naye abaana ba Isirayiri baamanya byamagero. Ffe tusabe Mukama atumanyisa amakubo ge, bwe tugenda osobola okuyita mu mbeera zino nga tuli bawanguzi. Haleluya. Tugenda kuyitawo, twambale ebyokulwanyisa eby'entalo za Katonda. Tugenda kuyitawo. Saba omwoyo omutukuvu atwambaze nga tusaza, nga twokya, atufuula omuliro nga n'emizimu zenku nga tugyokya, twokya bwokya nga tegisobola na kusembera we tuli.
amiina. Abawe nnyo omukisa Yesu. Kale nkusaba gwe mukwano gwange atanaba kulokoka, amiina, ebiro bino nkubulire bw'onaaba tokkiriza Yesu togenda sobola kubiyitamu. Mukama waffe yeebazibwe, amiina. Nkusabuddemu ebigambo bino, gamba nti ayi Yesu, olunaku olwaleero nze Favour Max nzikiriza gwe Kristo Yesu nti wafa n'ozuukira, era nkukkiriza okubeera omulokozi w'obulamu bwange. Wanduukula amannya gange mu kitabo ekyokufa, ogawandiike mu kitabo eky'obulamu. Ku lunaku luli bw'oliba oyita abalonde bo, nange mbeera omu ku abo. Nkwebaza Yesu kubanga ondokodde. Mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ondokose, amiina. Mukwano gwange gwalokose, nsaba omwoyo omutukuvu akuluŋŋamye ku kkanisa ey'amazima, ye ey'amazima eyimiridde ku butukuvu n'obutuukirivu, eweereza Kristo Katonda omulamu, amiina. Yes, kitange omulungi omwesigwa omuyinza ebintu byonna, nkuddiza ekitiibwa, kwebaza ku lw'abalokose. Mukama kitange n'abagenda okulokoka bonna, mukwano gwange taata nangunensi nga bawuliriza obubaka buno. Kabaka w'abakabaka nannyini gunensi, omwoyo omutukuvu leka obanyweze era obaluŋŋamye ku kanisa ey'amazima, eweereza gwe Katonda omulamu era omwesigwa, mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda. Era nsazamu emyoyo gyonna egya bakafaya egiremesa abantu okunywera mbulokole, egizza abantu emabega, byonna bisazaamu n'endagaano omusaayi gwa Yesu, era mbizikiriza n'omuliro gw'omwoyo omutukuvu, mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda. Bawonga mu ndagaano omusaayi gwa Yesu nga bakutulako emyoyo gyonna egibalondoola egibadde giva ku bukonja, ku butaata, ebyobuzaalirwa n'ebyeddogo, byonna bibakutulirako ddala mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Mbawonga mu ndagaano omusaayi gwa Yesu, mbalangirako okunywezebwa mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Kabaka w'abakabaka leka basimbibwe, Mukama n'okuyitibwa kuba bayitira, nannyini gunensi kuba obasimbamu, era omulimu gwe bayitira okukola Mukama taata gunensi bagutandikeko mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda. Omwoyo omutukuvu obaluŋŋamye kubanga ogamba mu kigambo kyo mu Baluumi Mukama n'ogamba nti abo bonna abakulembera omwoyo wa Katonda baana ba Katonda. Leka otuluŋŋamye era otukulembere mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu, amiina. Kitange omulungi omwesigwa, nkuddiza ekitiibwa n'amatendo, nkuyimusa tata, nkwebaza ku lw'ekigambo kyo abantu bwe kibawulidde mukwano gwange era kyotutumidde Kabaka w'abakabaka. Ogamba mu kigambo kyo nti totuma kigambo kyo n'okiganya kudda gy'oli nga tekikoze ekyo ky'okitumidde kukola. Mukama jangu olabisibwe, Kabaka w'abakabaka nannyini Katonda omulungi, nsookera ddala okuddiza ekitiibwa n'amatendo, nkusinza nkugulumiza, nkwagala nnyo Yesu wange, Kabaka w'abakabaka nannyini nkuwa ekitiibwa kubanga oli mulungi, oli mutukuvu, oli w'amaanyi, oli wa kitiibwa, oli wa muwendo mungi Mukama. Tewali n'omu akwenkana, tewali n'omu akufaanana, tewali n'omu alinga gwe Mukama. Ye ng'oli muyitirivu, Kabaka w'abakabaka, yeggwe byonna mukwano gwange Katonda omwesigwa, osinga byonna Mukama. Kabaka w'abakabaka, bye tulowooza ne bitwagala Mukama Kitaawe, ne bye tunoonya byonna obisinga kubanga obimanyi Mukama. Kabaka w'abakabaka, otumanyi n'okusinga bwe twemanyi, otwagala n'okusinga bwe tweyagala. Kale oli musufu Kabaka w'abakabaka nannyini gunensi, Katonda omulungi, Kabaka w'abakabaka nannyini gunensi, oli w'amaanyi, oli wa kitiibwa, oli wa buyinza, tewali n'omu akwenkana, tewali n'omu akufaanana, Katonda wa Ibulayimu, Isaaka ne Yakobo. Osukkiridde mukwano gwange Kabaka w'abakabaka, bye ndowooza byonna obisinga mukwano gwange, bye nalinda bye byonna obisinga mukwano gwange taata. Oli waggulu w'abapulezidenti, oli waggulu w'abakabaka, yegwe Kabaka w'abakabaka taata. Oli musufu Katonda omwesigwa omuyinza ebintu byonna Mukama taata gunensi, oli w'amaanyi nnyo Mukama. Kabaka w'abakabaka, oli wa kitiibwa nnyo Mukama Kitange, oyitiridde Katonda omwesigwa omuyinza ebintu byonna. Obusukkulumu bwo Mukama tebwenkanika Kabaka w'abakabaka taata gunensi, oyina amagezi mangi Mukama Kitange tegaggwayo Kabaka w'abakabaka taata nannyini ggulu n'ensi. Kyenva nkuyimusa Katonda omulungi, kyenva nkutendereza Mukama, kyenva nkugulumiza mu linnya erisinga amannya gonna Yesu Kristo omwana Katonda omulamu taata nannyini ggulu n'ensi Mukama. Era nzija mu maaso go Mukama nga neenenya Mukama, otusaasire otusonyiwe wetwonoonye Mukama. Kabaka w'abakabaka, wetukuvuddeko Katonda omulungi, Katonda omwesigwa, wetukulese Mukama ne tugoberera ebirala Kabaka w'abakabaka nannyini gunensi Mukama, wetwemulugunyiza ne tugamba nti emisango gyaffe gikwekeddwa maaso ga Katonda. Mukama tusaasire Mukama, tusonyiwe, wetulowoozeza Mukama nti totuliiko Katonda omulungi, tusonyiwe Mukama, tulowoozeza Mukama nti osirise, naye ng'oyogedde Mukama ne tutategeera, oyogedde Mukama ne tutamanya nti gwe ayogedde Kabaka w'abakabaka taata, oyogedde ne tubisuula mu kasa
kasasiro tusaasire Mukama tusonyiwe tunaaze n'omusaayi gwe Mukama kabaka w'abakabaka gwe twagadde okukuula Mukama kitange otukunoonyezaako ebintu Mukama tusaasire tusonyiwe Mukama kabaka w'abakabaka kitange ogamba mu kigambo kyo n'ogamba taata nti endogoyi Mukama emanye ekisibo kyayo Mukama taata kabaka w'abakabaka kitange nannyini gunesi n'ente emanya nannyiniyo mukwano gwange taata naye ffe abalokole Mukama taata gunesi tubadde tutukumanyi kabaka w'abakabaka nannyini gunesi nga tukola bye tusanze Mukama kabaka w'abakabaka tusaasire Mukama otusonyiwe Katonda omulungi tunaaze Mukama n'omusaayi gwe Yesu tulongoose munda mu mitima gyaffe Mukama tubadde tulowooza obutali butuukirivu tubadde tulowooza obubi Mukama kabaka w'abakabaka taata nannyini Mukama tukuvudde Katonda omulungi tusaasire kabaka w'abakabaka twogedde bubi mu mitima gyaffe Mukama Katonda omwesigwa kabaka w'abakabaka nannyini gunesi tusonyiwe tunaaze n'omusaayi gwe Mukama tulowoozezza mbu oteerabidde tulowoozezza mbu otuvuddeko tulowoozezza mbu tulaba by'otuyitamu Mukama tusonyiwe Katonda omwesigwa otunaaze n'omusaayi gwe Mukama otutukuze n'omusaayi gwe lo Yesu olongoose endowooza zaffe Mukama olongoose emitima gyaffe Mukama kubanga ogamba mu kigambo kyo n'ogamba ti ayi omulokole n'aliza ddala omutima gwo Mukama mugweremu ddala obubi Mukama kitange n'eggunesi n'ogamba nti ndituusaawo okubeera n'ebirowoozo ebibi mu nze kabaka w'abakabaka leka onnongoose taata n'eggunesi leka otutukuze longoose omukazi oyo Mukama longoose omukyalo oyo kabaka w'abakabaka longoose omusajja oyo Mukama taata longoosa Mukama n'abaana baffe Mukama balongoosa abawere n'abato Mukama abakadde Mukama n'abavubuka kabaka w'abakabaka otunaalize ddala Mukama kitange otusibe emitima Mukama kabaka w'abakabaka nannyini gunensi tusibe emitima Mukama Katonda omulungi Mukama kabaka w'abakabaka oteeke ebigambo bye birungi mu mitima gyaffe oteeke endowooza yo Mukama kitange ennungi mu ffe Katonda omulungi Katonda omwesigwa Mukama otujjuza omwoyo wo omutukuvu kabaka w'abakabaka nannyini eggulu n'ensi Mukama Katonda omwesigwa tusobole Mukama okuyimirira nga bw'oyagala tusobole okuyimirira Mukama taata mu kuyitibwa kuwatuyitira Mukama kabaka w'abakabaka nannyini gunensi Mukama tumanye amaanyi go Mukama taata otujjuza amaanyi go Mukama ago goyogedde n'ogamba nti ozaamu amaanyi Mukama kitange kabaka w'abakabaka otwongererako ddala amaanyi Mukama kitange n'eggunensi n'abo abazirika Mukama obongererako ddala amaanyi Mukama abatalina buyinza obongererako ddala amaanyi Mukama kabaka w'abakabaka taata eggunensi taata gwe atakoowa Mukama oyina amagezi mangi nnyo Mukama amagozi go teganyoonyezeka Katonda omulungi Katonda omwesigwa kabaka w'abakabaka nannyini gunesi Katonda ow'amaanyi Katonda omuyinza ebintu byonna Mukama taata gwatakoowa Mukama gwatazirika kabaka w'abakabaka jangu olabisibe Mukama kitange sibe emitima gyaffe Mukama kitange taata n'eggunensi gisibe n'omwoyo omutukuvu Mukama twambaze amaanyi embiro bino eby'oluvannyuma Katonda omulungi otufuule omuliro kabaka w'abakabaka kitange nannyini ggulu n'ensi Mukama tuggyemu gino emitima egyaffe Mukama gibadde gizitoowereddwa Mukama taata gibadde gikubiddwa Mukama kabaka w'abakabaka nga tegikyasobola kulwana Mukama nga tetukyasobola kweyongerayo taata mu lugendo Mukama kabaka w'abakabaka tubadde tutandise okwemulugunya Mukama tubadde tutandise Mukama kitange kabaka w'abakabaka okuyomba Mukama kitange nga tujjukira ziwujju Mukama zetwalyanga Emisiri Mukama tusaasire Mukama taata tusonyiwe kabaka w'abakabaka bwe tujjukidde obugoyo Mukama Katonda omulungi Katonda omwesigwa ng'ate watuleeta Mukama kabaka w'abakabaka mu bulokozi Mukama taata otukole bulungi Mukama otujjuze Mukama taata eggunensi kabaka w'abakabaka kitange n'eggunensi tumale mukwano gwange okutereera naawe kubanga ogamba mu kigambo kyo Mukama n'ogamba tusooke tunoonye obwakabaka bwo Mukama n'obutuukirivu bwo Mukama taata n'ebisigadde binaatwongerwako mukwano gwange n'ogamba nti obutuukirivu Mukama mwe tuliima okunywezebwa Katonda omulungi tunaabeera wala n'okujogebwa Mukama timpozi bali kuŋŋaanya naye si gwali bakuŋŋaana naye buli ali tukuŋŋaanirako aligwa ku lwaffe emizimu gyonna gibadde gitukuŋŋaanirako Mukama laba gibadde gitukuba Mukama taata kubanga tubadde tetunywedde mu butuukirivu tubadde tetusimbye mu gwe olwazi olugumu kabaka w'abakabaka nannyini gunensi Mukama taata nga tukwagalako ebintu Mukama nga twagala okukuula taata naye nannyini gunensi tukomyewo otusaasire Katonda omulungi otunaaze n'omusaayi gwo otulongoose Mukama otuggyemu egyo emitima egya mamona otuggyemu egyo emitima Mukama egyagala ebintu egiyaayaanira ebintu Mukama taata egyesiga ebintu Mukama kabaka w'abakabaka taata n'eggunensi egyegulumiza Katonda omulungi Mukama taata otuteekemu omutima ogugo ogwagala Katonda oyogera mu kigambo kyo n'ogamba omwoyo omutukuvu nti nno tujje mukwano gwange onotuyigiriza okutya Mukama jangu otuyigiriza okutya Mukama teeka Mukama entiisa ya Katonda mitima gyaffe leka tukankanire Katonda leka tumutyenga Mukama kubanga ogamba mu Timoseewo Mukama n'ogamba ti ekikulu Mukama taata
kwe kutya Katonda Mukama Kabaka w'Abakabaka. Tutyenga Katonda Mukama Taata n'abaana baffe leka batyenga Katonda kubanga ogamba nti mu kutya Mukama amagezi mwe gasookera. Jangu Mukama otusomese. Omwoyo Omutukuvu maama gwe baatulekera tebaatuleka nga bamulekwa. Mukwano gwange nze nkuyita mulamu, nze mukwano gwange nkuyita maama, nze mukwano gwange nkuyita kansala. Jangu otukansolinge, jangu otulungamye, jangu otuwa amagezi, jangu otujjuza okutegeera kubanga eby'omu ggulu gye tulaga eri Omwami Yesu Mukama gwabimanyi mukwano gwange. Byayagala gwabimanyi Yesu, kyova olaba nkuyita mulamu. Byayagala gwabimanyi Yesu, kubuva olaba nkuyita maama. Mukwano gwange jangu otuteeketeeke, jangu oteeketeeke omugole yenze Mukama. Omugole yo ye yakukkiriza Yesu, Kabaka w'Abakabaka n'abo bagenda okukkiriza. Mukwano gwange jangu otuteeketeeke, jangu otwambaze ekyambalo Mukama eky'obugole Kabaka w'Abakabaka. Twambaze Mukama Kitange ekyambalo kyo, twambule ebyambalo byonna omulabe Sitaani bye yatwambaza. Empisa embi Mukama, ettima, obubi, obukuusa, obwenzi, obukaba, Mukama Kitange na buli kyonna Mukama ekitakuyimusa kitwambule Mukama Kabaka w'Abakabaka nannyini gunesi Mukama Taata. Obubi bwonna Mukama Kabaka w'Abakabaka ne gunesi okuyomba Mukama Taata nannyini gunesi twambule buli mpisa embi, twambule Mukama ebirowoozo byonna Mukama, okuvvoola kwonna Mukama twambule amalala Mukama, obukuusa Mukama Kitange, empitambi zonna Mukama Taata, ebisyago, obugwagwa, okwematiza na buli kyonna ekitakuyimusa Mukama twambule byonna ebyambalo omulabe Sitaani bye yatwambaza Mukama Kitange wayambula Yosua Mukama Kitange n'eggwinesi n'ogamba nti kino kyekifaanana ekisiriiza ekikwakulibwa mu muliro. Mukama leka naffe otukwakule, otujje mu muliro gw'omulabe Sitaani, tujje mu butego bw'omubi Mukama, kubanga oyogera mu kigambo kyo n'ogamba totobonebwa mulimba n'olalusa omulogo. Kyusa ab'amagezi okudda ennyuma Mukama n'osiwaza amagezi gaabwe. Leka obubonero mu mulimba Sitaani oyo Mukama, era omulalusa omulogo oyo Sitaani, okyusa amagezi g'okudda ennyuma, era omusiriwaza amagezi ge mu linnya Yesu Kristo Mwana n'emyoyo gye gyonna, kubanga Mukama Taata eggwinesi abadde atudde mutego gwe, naye Mukama leka otegulule omutego. Kabaka w'Abakabaka otujje Mukama Taata, otununule Kabaka w'Abakabaka. Tuli bagole bo Mukama Katonda omwesigwa, watugula watusasula n'omusaayi gwo, watusasula n'omuwendo mungi Mukama Taata. Taata n'eggwinesi awatali yenna asobola kutusasulira. Kabaka w'Abakabaka n'eggwinesi kale oli mutukuvu, kale oli w'amaanyi Mukama, omwami waffe Yesu. Twambaze Omwoyo Omutukuvu maama, Omwoyo Omutukuvu twambaze omuntu ow'omunda oli gw'oyagala mukwano gwange mw'osinziira okukola Mukama n'okolera n'eno wabweru mukwano gwange. Twambaze endowooza ya Katonda, twambaze endowooza y'Omwoyo Omutukuvu, twambaze okutya Katonda mukwano gwange, twambaze ebibala eby'Omwoyo Omutukuvu Mukama, tubale ebibala eby'Omwoyo, okwagala emirembe, essanyu, obulungi, obuteefu Mukama Taata, obugumiikiriza, obwesigwa. Tubeere beesigwa Mukama Kabaka w'Abakabaka Taata, tubeere beesigwa Katonda omulungi Mukama, tulongoose emitima, tuwe endowooza yo Mukama, tulowooze obulungi, tuwe okwagala Mukama, tukwagale Katonda waffe, tukwagale Kabaka w'Abakabaka nannyini gunesi, tukwagale Mukama kubanga ogamba nti obanga tukwagala tunaakwatanga ebiragiro byo. Jangu Mukama otusimbemu okwagala, tukwagale Omwoyo Omutukuvu, tukwagale mukwano gwange, tukwagale Mukama Taata, tukwagale emitima gyaffe, twagale abantu kubanga nako kabonero kalaga Mukama Taata nti tukwagala. Tukwagale Mukama, tukwate ekigambo kyo, tukole ekigambo kyo Mukama Taata, tuleme kubeera buwulize wabula tukolenga ekigambo kyo mu linnya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Tuyambe Mukama, tukulindirire Kabaka w'Abakabaka, tukulindirire mukwano gwange kubanga ogamba nti oli mwesigwa, gwasuubiza Mukama Kitange Taata n'eggwinesi kyonootuukiriza. Oyogera Mbebulaniya n'ogamba Taata nannyini eggwinesi nti kitugwanira okukola ebyo Mukama Kitange naye eggwinesi Kabaka w'Abakabaka by'oyagala mukwano gwange, olwo tulyoke tuweebwe ekyasuubizibwa. N'ogamba nti ajja Taata tolirwa, olituuka mukwano gwange Yesu. Jangu Mukama otuyambe tukole ebyo by'oyagala mukwano gwange mu linnya Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu. Tusimbe mu kuteesaako era nga nkoola omusaayi gwe Yesu nga menya byonna ebadde bitulemesa okuyimirira mu kwagalako, ebadde bitulemesa okwagala, ebadde bitulemesa okulindirira, ebadde bituleetera okwemulugunya. Mulabe Sitaani yonna yonna wabadde atukuba obwama, egyo emyoyo gyonna gibadde gitulumba, ngizikiriza n'endagaano y'omusaayi gwe Yesu, gimenyamenya n'ekitala ky'eggulu mu linnya Yesu Kristo Omwana Katonda. Kyawandiikibwa nti ekizaba Katonda
Katonda kiwangula enseeno kyawandiikibwa nti zembazi yakatonderwana tematema jasayasa ebyamasaza byonna bifugira mu bbanga bifugira mbifo ebyekyama byobadde biziyiza okusaba kwaffe bibadde biziyiza okuddibwamu kwaffe ebibadde bikwate mu nyenye zaffe ez'obwa Katonda ebyo mbikuba mbyokya omuliro mu linnya Yesu Kristo manukram bizikiriza n'endagaano omusaayi gwa Yesu bibadde bituleetera confusion nga tusaba essaala zaffe ne zirema okutuuka mu ggulu ebyo mbikuba mbyasayasa bitagulula ku bulamu bwange bitagulula ku bulamu bw'omukazi oyo bitagulula ku bulamu bw'abaana bitagulula ku bulamu bw'abaganda baffe bitagulula ku bulamu bw'abasajja bitagulula ku kanisa bimenyaamenya mbitematema bijjira mu bigambo bijjira mu Mukama Taata naiguna ensi mu kuwaayiriza bwa Mukama Kabaka w'abakabaka ebyombi eky'omuliro bibadde bitunafuya emitima Mukama ne tulema okulindirira Mukama ne twogera ebyokwemulugunya ne tugamba nti laba omusango gwaffe gukwekeddwa eri Mukama naye nga tegukwekeddwa Mukama nga byonna obiraba naye ng'oyagala Mukama Taata naiguna ensi tukulindirire Katonda omulungi kati ebyo n'emyoyo gibadde gifugira emabega w'ebigambo gibadde gifugira emabega w'okuwaayirizwa gibadde gifugira emabega w'okulumbibwa ezo zonna ezaataakinga mu nsi ey'omwoyo ezaataakinga mu nsi ey'omubiri ne zijjira ddala ne zituuka byonna mbikubirayo mu nsi ey'omwoyo byonna mbitematema mbizikiriza bitambulira misota bitambulira mbalalu bitambulira mu kawula bitambulira mbisajja byokya omuliro mbitematema byasayasa eby'ebijiini eby'ebisambu ebyakawula bya Jezeberi byonna mbitematema n'ebyana bya Jezeberi byonna n'ebiwala bye n'ebitabane bye byonna mbizikiriza mu linnya Yesu Kristo manukram byonna gyatula ku mazzi amangi tumayo omusaayi gwa Yesu gumusuula mu linnya Yesu Kristo manukram gumumega n'amaanyi ge gonna mu linnya Yesu Kristo manukram gumwambula engule zonna mu linnya Yesu Kristo manukram n'obutamiivu bwe bwonna obwebwenzi buzikiriza n'endagaano omusaayi gwa Yesu jangu olabisibwe Mukama Taata Yesu jangu osimba ekigambo kyo mu kanisa Yesu jangu wanirira abantu bo Mukama tufuula omuliro Mukama Kabaka w'abakabaka twokya omulabe sitaani n'emizimu gye gyonna myoyo gyonna egya accident ngimenya ngikutula ngyasayasa ngifaafaganya biziyiza byonna byonna mbitematema bibuza emirimu bireeta zibbaakafaya byokya omuliro ebikwata obujulizi byokya omuliro ebikwata ebyamagero byokya omuliro ebikwata omukisa ebitulemesa okuyimirira nga Katonda bw'atwagala bitulemesa okwagala Katonda bitujja ku nnono za Katonda byasayasa mbifaafaganya bireeta enjigiriza embi mbitema byokya omuliro mu linnya Yesu Kristo manukram myoyo gy'abannabbi ab'obulyangi essuula bisota byabwe byonna byonna mbinywesa omusaayi gwa Yesu bitematema mbizikiriza n'endagaano omusaayi gwa Yesu kyawandiikibwa nti kizaba Katonda kiwangula ensi eno kyawandiikibwa Mukama n'ogamba Kabaka w'abakabaka Katonda omulungi Katonda omwesigwa Mukama ti nze mbazi yeerwana kati mbikutula kati mbimenya kati mbifaafaaganya jasayasa buli maanyi gonna gonna ag'emagombe bikamera by'emagombe yonna yonna Mukama Taata gye batutangaaliza Mukama Taata gye bateeka amannya gaffe Mukama gye bateeka ebifaananyi byaffe gye basigira emimeeme zaffe byonna ntumayo omusaayi gwa Yesu gumenyaamenya guzikiriza ebyoto ebyo byonna mbiyiwamu omusaayi gwa Yesu mu linnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Yesu nkoola jangu maamire kanisa Mukama maamire eggwanga Uganda Mukama Katonda omwesigwa Uganda yiyo mukwano gwange gyeroboze Mukama Kabaka w'abakabaka nannyini ggulu n'ensi Katonda omulungi Kabaka w'abakabaka nannyini ggulu n'ensi maamira Uganda maamire kanisa yonna maamire abaweereza maamira Mukama abaweereza abo Mukama Kabaka w'abakabaka basimbe Mukama Katonda omwesigwa mu linnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu kanisa yonna omubiri gwe gusasanya Mukama ngiwonga mu ndagaano omusaayi gwa Yesu Taata n'eggulu n'ensi neewonga mu ndagaano omusaayi gwa Yesu ekyoto kino ekya Katonda kutula enjegere nkiwonga mu ndagaano omusaayi gwa Yesu ne buli omu mu linnya Yesu Kristo omwana kutamuwonga mu ndagaano omusaayi gwa Yesu mu linnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Taata n'eggulu n'ensi jangu olabisibwe ekyoto ky'Omukama kyake bendera y'Omukama eyemusibwe bendera ya sitaani ezikirizibwe mu linnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu eyo gyonna egyabejje nti ngizikkiriza byokya omuliro mu linnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu amiina Yesu jangu olabisibwe abaana bonna mbawonga mu ndagaano omusaayi gwa Yesu gye babeera ku masomero abali mbisulo abali mudde abakazi abali mu mbuto bonna mbawonga mu ndagaano omusaayi gwa Yesu abakyala abaami abakadde abawere Mukama waliwo abatalina wa kubeera basinkana okole ku nsonga zaabwe Mukama kitange rabisibwa Katonda omulungi oli Katonda omwesigwa ogamba Kabaka w'abakabaka nti obwana bw'empologoma bunoonya ne bubulwa naye abanoonya Mukama tebabulwenga kintu kirungi mukwano gwange yamba Mukama Taata waliwo abatalina wa kusula waliwo abatalina kyakulya Katonda omulungi yamba waliwo abatalina mirimu Mukama basinkana obakola obulungi Mukama basinkana obayambe Taata Mukama Kabaka w'abakabaka Dadi mu linnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu waliwo abalwadde Mukama ogamba nti emigojjo egituwonya Mukama basinkana obawonya endwadde zonna mu linnya Yesu Kristo omwana Katonda kubanga tewali kigambo kikulema
oli Katonda ayinza byonna. Amiina. Mukama tuyambe tukulindirire n'okugumiikiriza n'obwesigwa Mukama Kabaka w'abakabaka, kubanga gwe yasuubiza oli mwesigwa n'okituukiriza. Kyangu tuyambe tusigale nga tusaba, tusigale nga tukunoonya. Taata nannyini ggulu n'ensi, tukunoonye, tusiibe, tusabe, tulungamizibwe omwoyo omutukuvu, tutambulye embutukuvu n'embutuukirivu, tusimbemu omwoyo omutukuvu atutuukirize mu linnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Mina tukole ebikolwa ebirungi mu linnya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Amiina. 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 Baagala nnyo mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo, okwagala kwa Katonda, okusa ekimu ku mwoyo mutukuvu beere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe ekitaggwaawo. Amiina. Nambawonga mu ndagaano omusaayi gwe Yesu mu linnya erya Yesu. Amakubo gonna asazaamu emyoyo gya akisidenti, abakyala abafukamidde okuzaala mbawonga mu ndagaano omusaayi gwe Yesu. Ayo omwoyo omutukuvu gwe yamamira abakazi ab'Ebbulaniya, jangu bamamire nga abakazi ab'Ebbulaniya bazaaze bulungi, abali mu theatre basinkane omwoyo omutukuvu gwaba bakolako. Amiina. Amiina. Abalwadde bonna Mukama leka basinkane obasumula, abali mu makomera Mukama basisinkane. Katonda omulungi, oli Katonda ayinza byonna, oli Katonda awolereza. Waliwo Mukama Taata n'ensi abaasibwa Mukama Taata mukwano gwange nga tebalina musango naye nga tebalina awolereza. Basinkane Mukama obawolereze mu linnya erya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Amiina. Mukama abawe nnyo omukisa. Likinga, sharinga. Mukama akwe nnyo omukisa mu linnya erya Yesu. Commentinge. Yes. Atana subscribinga mu linnya erya Yesu. Mbaagala nnyo. Yesu abaagala nnyo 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 nnyo. Tunywerere ku Yesu waffe omulokozi.